mukono chibubu nangendeno kulowoza ko mukono gunuma Ajeeyo jigenda jitemiri mujokola nangendeno ndikumisingo Bokati TV Nera. Okay, nkwaniriza nya Temples ku Bokati TV wala kubira mpozinga ate otulaba subscribinga, likinga waka waffe ate osobola okubira mpozinga ofuna byolina okubira ngo ofuna kunaku nga ffe tubeera na muziki entertainment yokka otegedde nkugamba abagalo genda okukolera ebweru emirimu egyenjawulo aba maids abakola mu supermarkets abakola nga ba helpers atubagamba mugenda kubeera mpozinga ate mukuba ku simu eno kubira omukyala mwita Susan birungi ku noti 7 noti 75 97 88 omugambe nti SULA wa Bokati yampadde namba eno eyesimu osobola okubeera mpozinga ate ofuna omulimu ogw'okukolera ebweru. Nze SULA SSENYONGA. Olunaku olwaleero show yaffe eno Vocals Live tulina omukyala Winnie Nangoobi. Winnie Nangoobi obeera mukyala musoga. Yes, sir. Okay, so kobuze kwa live Bokati TV. Live Bokati TV muli mutya mugamba mutya. Vamwe Doboozi. Doboozi ero ulituza muzindalo omuntu natya nagamba Winnie. Obulamu bugamba butya? Obulamu sibube. Oli bulungi. Agamba otya sebo. Kuli kaloko down. Twajiyitamu. Kuyisiza etya? Tebadde mbi. Exactly. Tebadde mbi. Those so challenging naye kutwalize wamu tebadde mbi. Naye kibayambye okubeera nga mwesettingiramu. Nomanya mulimu gukigo osobola okukola omulala nga toli muziki. You're right. N'okubeera nga mpozi ate ndabye abayimbi abasinga bapikiddemu ennyimba naawe olwo tufuniddemu ennyimba zo bbiri empya. Actually lockdown abantu basinze n'okuntegeera. Wabeera bali waka bawuliriza radio balaba TV. Walaga Bokati TV bagala okumanya Winnie yani azaalibwawa. Winnie ffe tumulabidde ku kibuga naye atinza okuba alina ekyalo ekyabwe. Okay, Winnie Nangoobi ava Kayunga district ekyalo bakiyita Bukamba. Yatenga mukyala musoga. Pozi Kayunga, manyi Kayunga bagiyita United States of Uganda. Erimu buli ggwanga Abanyala, Abaganda, Abasoga, waliyo n'Abakyoli, bangi nalabyo n'Abadinka boogera Oluganda. Bonna gye bali. Nangoobi. Wanjise. Wasomako. Yes sir. Paka wa. Nakoma mu from 3. From 3. Muziki n'oguyingira oba just? Nafuna problem with my back. From 3 I was 15. Nga ndi mu adolescent stage. So nafuna okukyusibwa kw'omubiri nti I grew fat eno waggulu bererize gamba that was kind of experience and nali kale kutegeera oba ngeri yagiyitamu kale nenkosa kati mu process eyo nenduzinga I lost school kuba nenga tekyali nti kya ssente. No. Just my embeera y'omubiri. Yeah. So the back pained. Engeri gye nalina waiting nene. So omugongo ne gunnuma ne banga kyasobola kutuula nnyo ate nga omanyikadde classes. Muba mulina okusoma ennyo ebitabo preps nga zinganga preps. So went to a losing school. Naye nga bazadde bo baali helpful. Very. Yeah. Mama ni taata yani? Mama wange bamuyita omukyala Nakimbugwe Regina. Daddy wange baali bamuyita Kalulu Godfrey Costaleo. Oh, yafa. Yeah. Oh, sorry. Nangoobi. Ovudde mu school. Waddawa? I was home. E Kayunga? No. Twali tubeera Masanafu. Eri Kayunga iwa taata Yeah, eri just jensibuka naye nga obulamu bwange bwonna bunabadde mu town. Taata weewa wano Masanafu? Daddy wange yabanzalira Nankulabye. Netuva ne tudde Nansana tuva tudde Masanafu. Wetololera awo. Kasubi Nankulabye. Tosesetuka. Yes. Eyo gyogambira nti opicking ota interest yotandika okuyimba.
interest y'okuyimba is like kyajawuzi nga menti kwali kwezuula cause bwe nava ku ssomero nayagalanga nnyo okusoma era nga nze njagala nnyo nkole big profession nga njagala nkole office work oba nali njagala kubeera boss in some company secretary nali njagala okukola obwa doctor lawyer naye nga tonnasala weeruwa naye nga nali njagala big profession naddala omuntu ayambala something different kati nga bana bayambala gown ba doctor oba lawyer ngoba nga kuyitako nogaba ngomona yasoma. That's what I wanted. Kati when I losing our school nalaba nga mpedde kubanze that was my target nendaba nga mpedde kugamba I broke down mentally, physically, emotionally byonna ne bivaako nembeeraawo. But music is also good. Osituka otya kuba tukirayo wali eri oli heartbroken bwongo bwonna kugamba badde nakyo oyagala. By that time natunuulira nze nganze kikyengenda kati okuddamu okubeera baka kiri kyebika kyo kigenze kati ngamba bangenda kukola kino baka kati ngenda kubeera ntya baka kati ngenda beera ntya. Then awo nina mwana wa uncle wange ye yalinga ayimba yimba ku ssomero nga akyasoma ngakubamu awo rap zaawo ku ssomero nga ajja nandiiramu nomanyi Winnie nakikubye ku ssomero kiriwo kinebwe kiti then we yampulira nga nnyimba n'agamba naye bwono kuva buto nalinga nnyimba naye sinayintwalanga ekintu ekyamakulu ngagamba yenno walinga oyimba nate eddoboozi likyalimu tujje tukoleyo akayimba mugamba akayimba kama sinabye ndiko naye yakinteekamu tugenda mu studio awe nabulaga nti kolimba raforasooka olabita pick up my calls okuva pick up my calls gwawo baby nawe pick up my calls sitela dajendi pick up my calls you're not jolly pick up my calls mukwano baby pick up my calls. Mwava kuki, it's a good song. Mwava kuki muyimbolo. We just wrote. Just kyajjabuzi. Kubanga naye nga bwe nkugamye tukusoma gye yali nga kuba zino zi rap. Ate nga nange by that time nyimba zinalinga mpuliza zaliga za love kati tugamba tuwandike ekintu nga kifaanako bwe kityo. Yes. Oh. Otandise awo ye lugendo olutusooka olwa muziki. Alright, okay, that was the opening up. That's Adda Mabega. Tewadda Mabega. Muganda we kyali naye. Yes. Naye akyayimba. Oh. Chichi. Naye nga omanya ebya music akyalina ebyakyakwasaganya naye ngamba ajja kojja. Okusoma yakumala. Yamala okusoma. Kati akola. Naye akyakwasaganya ebirala awo. Yangamba ajja kukomawo simanyi ddi wanadda. Omuziki guno muzibu. Gw'ogutambuza otya sente ozijjawa? Sente. Baddeko nina abantu abansponsoringa okundabirira nze nganze kati akakasente bwe kajja kentuulako nteeka mu music. Basponsor ebweru oba within? Ebweru, the outside. Ekyo kirungi kwegamba gwe tomenyeka abaana gye bahasolingira okuba endongo kaalo banoonye sente nga kugamba gwe oli ku safe side. Not like that. Kubanga olabera music ebiseera ebisinga wadde aba yeetagisa sente naye that's not all. Sente sinza okuba nezimala kyonna ate wadde sente era kale nyinza okuba nga nina naye tesize nnyingi ennyo ze ngamba nti like kati awo ndi safe. No, era noyinza n'okulaba nga mpise ne challenges zonna omuntu omulala alina maybe gonna gwe yandibadde ayitamu nange era nziyiseemu. Winnie, oli mwana muwala. Yes. Abaana abawala bafuna challenges ez'aba producers, bafuna challenges ez'aba radio presenters, challenges ez'aba video presenters, abateekayo ennyimba. Kwegamba omwana omuwala abeera mu challenge eyo ba DJ ba manager bennyini obiyitamu otya tolina bakusumbuwa? Babeerayo. Oba bw'okootya? Oba olina okumanya ki ky'oyagala gwe ng'omuntu. Bagamba mugira bwoti bakubira engoma embi batakubira nnongo eweze. Nedda olaba kiba kirungi nnyo n'okwatagana n'omuntu. Kola omukwano n'omuntu. Anti bo baagala basukkewo
kumukwano olaba oli ayinza okireeta ng'akubala magezi go music industry omwana omuwala bw'okeera ku macha producer n'akugamba nti okukolera kino olina kukola kino nawe olina okukkiriza manya nti life yo part of it mu music industry bwotyo bw'ogenda okutambula so boundaries zo saawa zino omusingi gwo gwe gumatarenga gwe mugambe nedda kino kyenjagala tukwe kino nze ndi ready okukola kino naye ebyo nedda olabe bwagana gende w'omulala era paka woonaatuuka bajja manya you are right, you are serious nekera ku macha okola ekyo kyakugambye agenda kusindika producer omulala nawe nyine ababeera mu studio no bajja kukola ekintu kyekimukozi naye ekyo kyo wabalaga anti abawala mwagala nnyo ebyobwereere bali bamusuubiza endongo ey'obwereere olaba nalinga ndowooza nti ngenda funamu mu bintu by'obwereere kozi nze bwe nali naakayingira nga nkozi olimba lwange olwokubiri lwatanze wuwo waliwo abantu baŋŋamba olaba kati Winnie wootuuse gwomaze kozi oli different bagenda kuba balaba ekifaananyi nga kipya ebintu bigenda kwanguyira kati nange bwentyo bwe nalowooza abantu bagenda kuyamba naye natuuka mu bantu ab'enjawulo people didn't help me olwo nga nsubira ebyobwereere mbibaddemukko okumala ebbanga naye sirina kyenfunyeemu kati watandise pikamu ssente nangamba waayi kasente kange wadde katono kankayiiye neeteekemu kwekulaba nga nina wentuuse music yeetaaga ssente music yeetaaga mukisa n'omukisa gwetaagisa n'esente zeetaagisa naye first of all God bangira omukisa guva wa Katonda waliyo bangi abalina ssente ng'akola vidiyo ey'akabi nakola oluyimba olw'akabi n'alupushinga oluyimba ne lugaana kitegeera naye era omukisa Mukama kabanga kuwadde omukisa n'okola oluyimba nga lubi bangi nnyo bayisawo n'ennyimba embi nga si nnungi tezigenda ne vidiyo ogiza n'ogamba bannange naye nga balina weebali. What are the most challenging times naddala mu budde buno obwa music? Mu area ya music area yange ya music saawa zino ekibadde kisinga okunchalenginga ebadde video nonyeza video fafulya cause when natandika music nengamba katika concentratingeko I get serious with this kubanga at least eddoboozi nina nebaza Mukama nina bisobola okunteeka so nengamba kange tinge serious nagenda olaba nga okukola video it's so much sente sizirina ngamba kangende ku bantu ab'enjawulo bangi nnyo bengenzeemu they didn't help me paka bwe nagamba nina okukola video nensonda sente zange nenkola video obadde osonda busonze nga nsonda actually ne video twagikolera myezi zaginganga n'esatu apart from music kiki kyokola ekirala saawa zino mbadde sinnaba kubanga nze nganze ninamu problem ng'omuntu kati nagenda okiraba nti music ono bwera oli wano Mr. SULA nakuyita nakugamba Winnie badde nkwetaaga muko katono boli waneeno producer nakuyita jangu nkolireko ko kaneeno boni nakuyita jangu mperekereko waneeno ate nga ekintu already nakifunamu omukisa kati mba nino genda nalaba nga okuteekawo business yange nnyinza okukola ki okugisuula ngamba kansoke music ndo mbeko we moteeka mbene schedule manya nti olunaku olwaleero mbeera wano naku olwaleero mbeera wali leero mbeera wali mu studio kati zino ennaku ziba za business kugibala. Tukyali ku Boka TV show ya fene ya Vocals Live tuleeta abayimbi ab'enjawulo batukuba mu Seboka live waneeno tetubeera waneeno kubya mu biri ebya kwejingajinga tuleeta omuyimbi nga mutuufu amanyi okuyimbira ku ndongo yaffe era very soon bagze agenda kubeera nga ayingira tusune endongo ogitegeereri gye bayita lukoba ku lukoba okitegeera Winnie obadde mu ssomero ovuddeyo mu ssomero oyingidde obulamu obw'ekikulu oyingidde endongo gwe ng'omwana omuwala wangambye olina ekizibu ky'omugongo na biki that life ekikula kyo kirina bwe kikwaffekitinzeemu naye ekisookera ddala nebaza Mukama nti yantereeza physically cause nga bwe nakugamba nti eri yali process ya adolescence olya nnyo toweepimira kugamba naye simanyi bintu ebyo naye kati nenjiga nti omubiri gwange nina ogucontrolinga kola exercises gamba omugongo ne gulekeraawo cause body nagibalansinga nagezaako nemanya mmere ki gye ndina okulya bwe bityo naye challenges ezisinga nti nze nga bwondaba somebody akutunulira nga akuyisaamu amaaso like physically bwakulaba gamba kati ono Winnie ekyo kikunyiiza no kubanga at least mmanyi ki kyemba ndeese ngamba batonyambye somebody else will waliwo ajja okumpa omukisa bagwe kale sikoze ki like sifutompadde mukisa somebody else will cause nekkiririzaamu noba tonjagadde it's fine
kati achilala ogende wa DJ nga bola bantu muntu bakulabirawo bwati kale takuwa tamanyi kifuluma kumbe kifuluma bomu bwocho you know nogenda wa DJ nakuyimiriza gamba nzija you know those kind of things bibadde biwanvu naye ojja bivuunuka wendi si wabi olina omwami yeah mwami tomwogera linnya mubire kajambo bwoti oh my goodness darling I love you so much kati soko omwoyo kalayini kamu mu luyimba lu kalayini kamu okay golyeyo olyotamu kwana chibubu nangendeno kulowozako mutima gunuma chibubu nange chibubu kyange kalayini nkakuweereza nice voice. Thank you. Nice voice. People don't know talent. We discover talent here ku Vocals Live. Winnie. Wanje. Oli wakabi. Thank you. Oli wakabi. Ndoza tusoke tukube mulano gunira tuzikube waneno nga tugize bagize soko yingira wa waneno tusoke tukube omukyalo na tuwe bulungi nyonga ali ku gita yaffe. Okay, tukyali ku Vocals Live. Bagiza mazo kubera mpozi ngate atweyungako tugamba ono ye kafulu wa malobozi kafulu webivuga era gendo omunonye ku channel ya Feri ya Lana Sophie oja kubera ngo mufuna bulungi nnyo. By the way, live sessions za Lana Sophie ateza nyingi nnyo na muzigo print muzigo mujja gendayo muzirayo bulungi nnyo amwagala osobola okwira ngo omufuna nakutendeka nakukolera kye weetaaga. Now Vocals Live tulina omukyala Winnie Nangoobi. So tugeragenda no so yes wow fyala fu tukedoboozi ono tugende mukwano libadde banga dene Matuda wakankukumye byonna mbikoze kutusaroleda kajanja konna tekebali nensala wanendo mukwano go ngulina mu bungi nakyo kimanye nayera oliwo baby binuma I have called you and be listen to me otulosi chebaka emere yakwekaka kulowooza nnyo mukwano kinsuse my darling my heart my mind my soul my body binuma baby binuma golyeyo olyotamu kwana chibubu nangendeno kulowoozako mukwano gunuma olyeyo jigenda jitemirimu jokola nangendeno ndikumisingo kutusarolida yeyo olyotamu kwana chibubu nangendeno kulowoozako mukwano gunuma olyeyo jigenda jitemirimu jokola nangendeno ndikumisingo kutusarolida Bagzi. Handak. Oyo wana kone nongo. That's beautiful. Winnie. Mbutufu njagazi z'okuddayo nange ntongeta ndiko kube nongo. Kala kayima kakawanyikira kibubu. Yeah. Kibubu. Anyway, tuongere akayimba kala kamundoza we call it a day. Okay. Yeah. Tuse ninyumba yakayaka bwakitangala obakasana akakaboneka omulisa munda zenna nnonjozayiza kati kwatampola
bambi tonjozayeza selulungi zenara mulungi wo gira ompeke ontwale mu bwakabakabo zenara mulungi wo ompeke mu bwakabakabo olabo tuse n'ennyumba yakayaka wachitangala ubakasana akakaboneka umulisa munda zenano njuzayeza kati kwa tampola bambi tonjuzayeza selulungi zenaro mulungi wo gira ompeke ontwale mu bwakabakabo obwedda nkunonya kutwale mu bwakabakabo awo nezokonzirye mukali akayimba ebinuma zokonzirye kuba nange ebinuma okisigira mbeeyo nebinuma nemuyanga binuma soka okanziriremu tubeera n'obudde bungi wano eno. mukwano libadde ebbanga ddene nga todda wakankukumye byonna mbikoze kutuusa lw'olidda akajanja konnateka ebbali nensalawo nninda omukwano gwo gulina mu bungi nakyo kimanye naye era waliwo baby ebinuma I have called you and be listen to me otulo sikyebaka emmere yakwekaka kulowooza nnyo omukwano kinsuseeko my darling my heart my mind my soul my body binuma baby binuma golyeyo olyotya mukono kibubu nange ndyeno kulowoozaako omukono gunuma olyeyo gigenda gitya emirimu gyokola nange ndyeno ndi ku misingo okutuusa lw'olidda golyeyo olyotya mukono kibubu nange ndyeno kulowoozaako omukono gunuma olyeyo gigenda gitya emirimu gyokola nange ndyeno ndi ku misingo okutuusa lw'olidda. Now, Winnie, otufula bungi unyo exactly. Winnie, enyimba zonnungi ani akuwandiikira? Nze newandiikira sebo. Sure? Yes, sebo. Uganda has got talent. Gobadde otutamu omuntu. Now, kiki kyotunuulidde nga tumaliriza? Mikolo, concerts, yansobola okusigala nga pushing oluyimba lwange. Ku Vocals Live kwokyali ate twagala okwera mpozi nga tetumaliriza n'omukyala Winnie Nangoobi. Mukyala Musoga, nzaalwa ye Kayunga, twagambye Kayunga is the United States of Uganda. Amawanga gabeerayo mangi nnyo, nja kwebuuza ye Omusoga ate akola ki mu Kampala wakikubira. Kayunga tukugambye is the United States of Uganda. Amawanga mangi agaliyo bonna babeera banna Uganda. So, Winnie nga tumaliriza. Yes, sir. Obadde okyatugamba kikyo ayinze fo kyotunuulidde essaawa eno? Saawa zino ntunuulidde underground. Njagala ngendeko ku concerts ez'enjawulo, parties, introductions, kuba n'emikolo ngikola. So bambi abali eyo munsupportinge nga mumpa ku mirimu wendyokola. Bawe ennamba y'essimu. Ennamba yange ey'essimu osobola okunfunira ku 0702063764 Airtel. Then M10 0776529121. Zonna kwe ziri ku WhatsApp.
Okay, tweyanza nnyo tweyanze abafere temukuba twagala bawa mwana business aberenga akuba omuziki bulunyo ku mukologo embaga parties ez'enjawulo bakola live bands ng'ogenda kusasula si byabwerere omukyala atobye okuteekamu ssente oyo eddoboozi oditeekamu ssente odituusaawo omukyala yeewandiikira that's good bayimbi abamu tebeewandiikira naye bw'oba weewandiikira is okay is good nkusiibula nga siyagala nakusiibula kubanga obudde esoko tumire bambi ntumirako bafanzi bange mwenna abali eyo mubale kwagala Winnie ntumirako mwena wena abansupporti nze Miss Penny mami wange jajja wange family yange yonna mubale kunsupportinga ntumirako mami Paul and Daddy Doug thank you for the support I love you so much nabona agenda okumpa emirimu ndi mukyala mukozi nze wonna nja kujja bambi mumpe emirimu okay tuyanza nze ndabira jajja jajja ngenda mulaba mpozi n'ekirala bambi munkebereko ku YouTube yange awo genda ku YouTube ya Winnie Nangoobi ndowooza erimanyaga Winnie Nangoobi subscribing gwe wenna alaba Boka TV sawa zino alaba Vocals Live genda ku Winnie channel ye ojagira Winnie Nangoobi o subscribing likinga o sharinge wakawe bambi asobola okubeera nga ne channel ye ekula ngawe mukikola eri wala na Sophie nene mba mukikola tweyanza nnyo tweyanzege gwasinze webale kujja n'ekirala bambi nkwebaza nnyo kuba nzijukira the first time when najja kusimba go ntwala mwami Mandela namwe tewandaba nga abalata abalamu bwe bandaba nze ndaba talent mu bantu webale nnyo ssebo kale tweyanzege temuva ku Vocals Live Boka TV Mariam on camera Bagzi ate nange SULA SSENYONGA tubeera tubadde n'omukyala Winnie Nangoobi Boka TV Nera